Weewaawo gwatulaba n'abatuuliriza njagala okulamusaako mu ngeri y'enjawulo mwana wa mama wana wa taata webale nnyo webale ddala okuvaayo ate n'olabika nga ogoberera ensonga ez'omuzinzi ekifa mu maka ag'omukulu okuva wali mu ttiimu no siriipu ng'ono ye omuyimbi Rodeni Waike Kabako bassebo ne bannyabo mawulire ga ssanyu era gano galaganga mukyala we gy'aziira Dumuna bwali olubuto. Weweetegereza obulamu bwa mwana mulenzi ono Kabako kugamba abawagizi bamumanyiiko ng'engeri gy'akozesa amaanyi amangi wakati ng'agezaako okugenda mu maaso n'okubayimbira oba okubakuba omuziki. N'olwekyo babadde bamusuubira okumala akabanga akayise nga bamwegesa amaaso okulaba oba ng'amaanyi g'akozesa wakati ng'agenda mu maaso okubasanyusa mu bivvulu oba ge maanyi ge gamu oba oliawo g'anaayolesa ng'atuuse eri ku kiweta ku Kira Road oba nga agenda okuyooyoota Namugongo. Wano omwami Kabako gw'omanyi obulungi nange gwe mmanyi ayongedde okuyolesa obuzira n'akikakasiza ddala abo abamugoberera nti ddala mazima oba oliawo amaanyi takoma gakozesa ku siteegi wokka naye ate ne we kituuka eri mu kugezaako okuyooyoota Namugongo oba kwegamba okulamusa ku mujaguzo ate n'ensonga ezo azitegeerera ddala bulungi. Okusinziira ku nsonda ezeesigika omukyalo ono Dumuna gwe nkugamba olubuto lwe kaakati mu kaseera kano nga bw'olulaba awo luwezezza emyezi wagindaba 6 ne wiiki 2. N'olwekyo bano bali mu ssanyu eritagambika n'okulabika nga mwami Kabako abamu batandise okulabika nga bamulabako mu maduuka agatunda engoye z'abaana abato ng'agezaako okulamuza ebbeeyi wano ne wali obusinga okuba obulungi kwegamba agezaako okulabika nga yeeteekateeka okuleeta ezzadde wakati mu nsi olw'ensigo gye yasize. Bano jjukira bali officially married era nga bagenda ne bakola okwanjula okw'obuwangwa mu maka ga mwana muwala agasangibwa mu bitundu eby'empigi. Bw'atyo Kabaka agamba musanyufu nnyo oluvannyuma lw'omukyala we ono gwe yasalawo okulabika nga awasa officially ate naye okumulagako nti nno ddala mazima waasize ensigo kugamba ensigo etandise okulabika nga emeruka. Era okusinziira ku mukyala ono agamba nti ye mweteefuteefu okulabika nga azaalira omukulu Kabako kubanga yamulaga ekyobuzira oba oliawo abasinga kye batavaayo ne balabika nga bakola okuvaayo ate n'agenda officially mu maka gaabwe ekintu kyagamba nti kyamusanyusa nnyo era oba oliawo ekirabo kyasobola okulabika nga amusasula kyekyokumuzaalirayo ka bebi ate oba oliawo bongere okulabika nga banyumirwa obulamu. Newankubadde nga embeera oba oliawo eyinza obutaba nnyangu wakati nga tuli mu muggalo naye omukulu Kabako ono bassebo ne bannyabo ate tenkanya okugamba akola ekisoboka kyonna wano ne wali okulabika nga ayimirizaawo famire ye kubanga oba oliawo abantu abasinze okulabika nga bali affected mu muggalo be bamu ku bayimbi ne bannakatemba naye oba oliawo ate era ekibi kijja n'ekirungi kwegamba omuggalo guno gwasobozesa omukulu Kabako okutuula n'alowooza oba oliawo n'asalawo nti nno oba oliawo n'asalawo okulabika nga ayingira mu bufumbo official oba oliawo okwawukanako ne wekyandibadde singa wali embeera yali nnomo ng'atambula wano ne wali atawuka anoonya ssente ali celebrity ali mbulamu oba obutaala oba oliawo teyandisobodde funa kaseera ka kutuula wansi kufumintiriza n'asalawo awase omukyala we ali official.
kubanga bassebo ne bannyabo guno omuggalo gwongedde okubikkula abantu amaaso naddala abayimbi abali mu bulamu obw'okucyanga bayongeredde ddala okitegeera nti omuntu w'obeera ne famire yo n'osetoringa wamu kyekintu ekisobolera ddala okuvaayo ne kibeera nga kya muwendo nnyo. Abantu b'okyakala nabo mu mabaala b'onywa nabyo emyenge b'ogenda nabo mu miduula basobola okulabika nga tebakyaliwo ng'oli mu kaseera ak'akazigizigi, naye ate w'obeera omuntu owa famire yo yokka yetasobola kukuvaamu ng'embeera nzibu nga tolina ngeri yonna gy'osobola kuyita mu mbeera, naye yeevaayo nekulabika ng'ekubeererawo okulabika nga obulamu busobola okugenda mu maaso. Nkwebaza okulabika nga otugoberera mwana wa mama, mwana wa taata, ntukutuusaako ensonga ez'omuzinzi nga nkugamba sigala ng'olabika nga ate omanye amawulire ge weetaaga okumanya mu budde ate nga ga nsonga.